kitongo che ekya Kabaka Foundation okubanga afayo nyo eri omuntu wa Mogoteko baganda bafabale Mogoteko olamu batamudde musibulunji ne olwa Ssaabasajja Kabaka okufayo amu ne bitongole ebyenjawulo n'abantu abenjawulo ne bavayo ne begatta ku Ssaabasajja Kabaka okuyita mu kitongo che ekya Kabaka Foundation baganda bafe bangi nyo aba Mogoteko bazzeemu essuubi era nga tukola nnyo okulaba nga tetuweera eri omuntu wa Ssaabasajja Kabaka yenna omugoteko abavubuka n'okusingira ddala nga baddamu essuubi n'okusobola okulaba nga tebenyuma nga olamu babutwala mu maaso onaku olwaleero tutunuulidde omuvubuka akoze atya okukwekula emikisamu ebyo ebimwetolodde okusobola okulaba ng'akola bizinensi bingi ebiri mu Mogoteko etakisobola okuba nga bizuulibwa oba nga bikolebwa okusobola okulaba kubanga awali ekizibu ate weetaaga solution okusobola okulaba ng'omuntu afunamu ekikumi we tutyo mu mbeera ya Mogoteko tutunudde olunaku olwaleero era nga tutwalira ddala mu maaso nga tulaga tulabe omuvubuka yebrudde atya omuvubuka akoze atya okulaba nga akwekula emikisamu ebyo ebimwetolodde okusobola okulaba ng'ayongeramu obulamu bwe mu maaso mulangira Kavulu Kenneth ne wayo okubanga nkuweereza wano mu Uganda amu ne Buganda wonna nga tutalaga emigoteko egy'enjawulo nga tutuusa omuntu wa Ssaabasajja Kabaka ku ntiko. Abamu ku bano Bageta Youth abawangalira mu zigeto ez'enjawulo wano mu kibuga ekikulu Kampala batubuulidde ekigambo kyabwe newankubadde nga weegutyo weguli abamu b'enyoma n'abalala bagezaako okulaba nga beetaasa okusobola okwongera obulamu bwabwe mu maaso. Embeera y'okwekulakanya mu ghetto nga bwe ngiraba wano bwe tuli mu ghetto bwe nkulidde nze nkulidde ku street naye natoba nnyo nga nkyali mu ku street ne ntuuka we nalabira ddala ng'embeera ekoze eki egaanye ne nfuna munnange yali amanyi ku mirimu gw'omutwe nga ndi mu ghetto nga olaba nti era wano we ndi w'embeera natandika okuŋŋamba ogye nkuyigirize ku mulimu ogw'omutwe otandika okuva ku street okulonda obuveera okusomba ebicupa kunoonya sikulaapu nanyingiza natandika okuntwala okuyiga okukanika naye embeera ya ghetto y'okwekulakanya nga bwe ngiraba kati ŋŋenda njiga okukanika ebintu byanjigiza eby'emmotoka naye tetaagisa kunyooma mulimu etaagisa n'ofuna emikwano agy'abamanyi ku bintu ebyobwongo n'osobola okwekuwonya embeera ya ghetto y'okunyigirizibwa kubanga emirimu gye giri naye emikwano gyagyo kati nga ggwe wa ghetto olina okunoonya omukwano ogwo ogukola omulimu ogwo osobole okutoola ki okufuna chance eyiga ghetto ekirungi ekisooka olina okuba nga oli mwesigwa ngaffe abalaasi b'otulaba bw'otaba mwesigwa tofuna chance esobola kukola ki kufuna mukwano ogwo kubanga obwesigwa bwe bukola buli kimu kati ngaffe ab'omu ghetto olina okuba nga oli mwesigwa osobole okufuna enkulaakulana eyo mu maaso kubanga oba oli muyaayi oli akugambye mwana waggwe genda odetera ewali kasooda akuwadde ettaano oyise mmanji tokomyewo omukwano gubadde ogulawo naye osanga yakusingako abakwenenyezza nga anoonya mulala kati osigalaawo abasobola okubanga batuyamba bandi badde batuyamba ne bajja ne batukulaakubenza abaana mulimu abaana kati abakyali obyo bali wansi batalina kyakkola anti ono bamuyise owakabi amesikopa dopa straight away from Kireka anti Ghetto Youth nga we mukimanyi mwana okitegeera mbagala nnyo buli ali ku BBS telefayina eya Kabaka waffe mpozi n'omukulu waffe ono omulangira akifefese ennyo okutusanga eno omwana gye tuli omanyi si kyangu abamu batyayo okitegeera naye tubeerawo mu magezi ne tufuna abantu nga bano mwana ne bajja ne batugumya ku mitima oba okitegeera ne batugamba tulina kukola bwetutinebwetutinebwetuti okusobola okwebeezaawo mu magezi nze message gye mpa ba Ghetto Youth bonna abali mu ghetto eyo first amatu tusooke tugawo abakulu abatwefasizza kuba mwana si kyangu omuntu kuva eyo waggulu gy'ava najja n'akwefasa gwe Ghetto Youth olw'ensonga emisango egisinga obungi givaawa mu ghetto bamanyi ababbi butukubi ba butayimbwa biki biki okitegeera kati oli waaba avuddeyo nga mulaba bavunaanyizibwa najja n'abeefasa nga abawa ekintu ekibatwala mu maaso mbasaba mutekeyo amatu muwulirize mujja kyusa obulamu bwammwe mweyongereko mubeere bakabi mu Uganda yammwe eno oba ne mu Buganda yaffe eno ya Kabaka waffe oyo muvubuka anyoma emirimu gine gya wansi gyebayita oba emikyafu bulaza nkusekeredde kuba kati embeera eriwo obunange omulaasi bulaza tukyewunyisa kukwekera ku macyanga nze osanga waliga nemukonda buveera kuba kati ebirimu obusente zigasaako omuvubuka onookwata nookwata emitwalo abiri omulundi ogumu obucupacupa ebyo bizinesi ebicyafucyafu ebyo kale nze nikyenkubiriza abavubuka bannange abalaasi mwena mwena abali mu ghetto
tukanye kola ngabo manyi nti talanta yo yafuka talanta mu Mugoteko abanji talanta bajikulembeza eranga bamanyi nti bulirucha nabone bakwata flaga ya Uganda yo nandi bamise ameskopa dopa dando pa danso la sasa ni che chitone che yakola chi che yayonka osegera katika nakayimba njagala nakawereza kabaka wange njagala nakawereza omulangira kitaddemo amanyi mwana okutefa seno mugeto manyisi byangu namwe bakitaddemo omusimbi abakitaddemo amanyi bagenda bwekati anti Mugoteko gudu Mugoteko ho ho Mugoteko wadde go Mugoteko Mugoteko ho na yetuze mwamanyi yadde tuli Mugoteko mu Mugoteko ho tufuno buyambera tuguma mu mbere Mugoteko he Mugoteko ho kabaka wafabe ojojo kwepono omulangira tupepeta jetuli kwepono mu atupepeta jetuli kabaka wafa wangale ne nabagereka gerekere obuganda anti Mugoteko kuno Mugoteko ho wadde tuli mu Mugoteko Mugoteko egwe Mugoteko ho tugume kubanga Mugoteko gwo gutusalako mu ghetto ejetube gutusalako mu kava ejetuyiti gutusalako gutugumya lo gutugumya ne tubera wamu so twebaza nnyo kabaka twebaza nnyo katikiro ne twebaza nnyo omulangira kugase ne BBS telefaina n'abakiteekamu ensimbi ekya government kyo tebakyerabidde era nga beetaaga okukwatirako omulimu gwa ghetto gwe si mutono wabula tusaanye okwebereramu ng'enjogera y'ennaku zino bw'egamba nze ghetto mugamba mugikyusa singa wabeerayo obuyambi eyo mu government ngesoro tuwa emirimu esoro tuwa ssente esoro tukulaakulanya netubuulira oba etuwadde ekyokkola ngetuwadde ssente n'emirimu oba pulogulaamu y'okukola emirimu buli kimu netusitula mu maaso ensoola naffe okuba ng'abantu kyetwagala ereete abasajja abamakampuni ebagula amakampuni ife abavuka tufune emirimu ate onabasajja abo abagula amakampuni obo nabo situke ebagambeko okusente ezisasula kati nga eri omuvubuka akolera emutalo za mubuloka afuna omutwalo gumu olunaku naye kumutwalo gumu ogwo okwalina okulya okwalina okulya anyuka nusu akanana kati kanana kukuliko transport kati niwebuuza kati olwaki omunansi akola ng'omuddu mukama waffe akulira ekitongole kino ekya Kabaka Foundation naye yatuwadde ekigambo kye kakati tugezezzaako okusitula embeera za bannaffe bano naye ng'era mu kubasomesa mu kuyita mu kusomesa okubayigiriza kye kintu ekisookerwako kati ng'ekitongole ogwo mulimu tugukoze nga tuli wamu ne BBS tugezaako okulaba nga tukyusa tutya obulamu bwabwe awo we bali mu Mugoteko tugeza kusaidiwa ne yannambole Katooke abuka bangi bali awo we bayiwa kasasiro bali awo mu kireka mwe baba emisana ne banywa amafuta g'ennyonyi ne banywa enjaga asobole okufuna otulo kubanga talina kyagenda kukola talina gy'alaga nga Kabaka Foundation twalaba nti y'ensonga lwaki obutemu bujjudde wano mu Kampala ne mu bitundu ebyerinaanyeewo bbula lya mirimu kakati ffe kwe kusalawo okulaba nti tusomesa abavubuka bano tubasaba mutwegatteko tubakubirize twetoolole emigetteko gyonna nga tubasomesa nze ndoza tujja kuwonya abaana okukendeeza ku biragalalagala tuba tuwonyeza okutaasa obulamu bwabwe nga banywa enjaga kuba n'ebirala nga bwe kiri nti Ssaabasajja Kabaka omulembe guno yagutuwa ffe abavubuka essuubi ly'omuvubuka wa ghetto ghetto youth liri mu Kabaka waffe awangaale Ayi Ssaabasajja Kabaka nina bagereka agerekera Obuganda nebaza nnyo Kabaka wange okubanga akola obutakoowa
olokubanga no mulembe guno yagutuwa omulembe omutebi okubanga abavubuka tufayo nnyo kulanga tubudabuda bavubuka bannaffe abatalina mwasirizi bavubuka bangi abali mu mbeera y'omugotteko bavubuka bangi abali ku street nga tebalina ayamba naffe twewaayo okulabanga tufayo nnyo kulanga buli muvubuka gyali yenna mu mugotteko amune ku street kimutuukako so okulabanga obulamu bwe abudabula Kabaka Foundation kitongo kya Kabaka ekifaayo nnyo nnyini ddala okulabanga tutuuka bulamu mu ggwanga mu masaza gonna mu Uganda yonna okulabanga tutuuka eri omuntu w'omugotteko okusobola okulabanga tukyusa obulamu bwe baganda baffe bangi obulamu bukyuse era weewaawo obulamu bugenda bulungi mu maaso n'okusinziira ku biri mu ggwanga tulaga okulabanga baganda baffe bo benyigira mu mirimu omuvubuka ave mu bino ebyogamba nti tunzirise nono nzirise n'oli tulabe wa omuvubuka kukikya nnyo okubanga kwasake engalo kusobola okulabanga obulamu bwe abutala mu maaso wencyo wendabise mu programu embeere y'omugotteko olunaku lwaleero mulangira Kavulu Kenneth newe okubanga anfefetta emigotteko gyonna mu ggwanga n'okukyusa obulamu bw'omuntu yenna awangira mu mugotteko nga Ssaabasajja Kabaka yakiwa omuyemu omuntu okulabanga embeera y'abantu be ekyuka okulabanga embeera y'abantu be ekyuka.